Hello everyone, kansubirenti mwena mwena muli bulungi. Olwalero today is the first of April. Olwalero we lunaku olusooka mu mwezi ogwokuna. Njagadde okubalaga so far what we have uploaded in the past few days. Era tukyayongerayo mu VIP channel yaffe wano ku Telegram. Okwegatta ku VIP channel yaffe kyangu nnyo, just kwata 15 zisasule ku nnamba ya Airtel oba MTN eri mu manya ga Mark na Gaba. Si manya malala wabula Mark na Gaba. Onsindikire screenshot ng'eraga date ne transactional ID ku WhatsApp namba yaffe. WhatsApp namba yaffe ogenda gisanga mu bio waneno ku TikTok oba mu comments oba mu heading wali ku YouTube. Love you guys. Peace.